Yes, weewaawo tubaaniriza nnyo ku mukutu ogwa Uganda ey'enkya ate nate olunaku luno olwaleero embeera eri etya katusubire biri bulungi mmwe abatulabira mu mawanga agatali gamu Sweden, Bahrain, abali e Canada, German, abali e abali e Qatar, abali e Dubai, abali mu Abu Dhabi, abali mu mawanga agatali gamu Kenya, Rwanda, Tanzania, Burundi, abali e Nigeria, abali e South Africa n'ensi endala zonna. Ffe ne Uganda embeera si nnungi nnyo. Bannayuganda bannyongera bw'omulaba ono omukulu gwe tusanze nga tukwata kamera zaffe zimutunuddemu. Omukulu ono akubiddwa emiggo mizibu nnyo yadde nga tuli mu kimbe ekya COVID-19 mu lockdown, ate bo ababbi bakyagenda mu maaso okubeera nga batigomya Bannayuganda ne Bannakampala. Omukulu ono gw'olaba kamera zaffe zimukutte abadde abba akataala era bamukutte abba akataala ku mmotoka. Kiteeberezebwa nti aba bano boolaba abamukuba bamuteebereza nti abadde oba asangiddwa ng'abba akataala ku mmotoka ng'agezaako okweyiiya olw'ekimbe ekya COVID-19 ng'anoonya by'agenda okubeera ng'akatunda naye afune ku nsimbi olw'okuba nti embeera tuli mu muggalo ate talina nsimbi n'ayagala oba n'asalawo yeeyiye mu mbeera eno ajje atwale akataala k'emmotoka kano akafunemu ensimbi abe ng'abaako naye ky'ayiiya ekyazza eri olubuto. Wabula bwe twerabiddeko n'agaffe, omukulu ono akubiddwa emiggo mizibu n'asambibwasambibwa n'akubibwa empi ng'era bwe mumulaba agenze okukomekkereza ng'omusaayi gwonna mu bulago gumujjudde nga bamutabukidde ng'embeera ddala kituufu emukaayidde. Kampala bye bimu ku ebyo bye tusobodde okukufunira olunaku olwaleero era embooko enyookedde ddala mu kibuga wakati nga n'ono ayagadde okubeera nga yeeyiiya oba asazeewo yeeyiiye ekitasobose n'akubwa emiggo oluvannyuma ne bamusonyiwa n'ateebwa n'adduka ekikumi n'agenda. Naye nga poliisi ebaddewo wadde okumutaasa babadde bamuwa abapoliisi nga nabo bamugamba mutwale eri wansi ku police station, naye bo bano ne basalawo okumwekangavulira olw'ensonga nti akwatiddwa mu kikolwa okusinziira ku kye batugambye ko bo ka bamukkakaneko bamukube empi, ensambaggere n'ebirala byonna nga bw'obiraba.